All right. Finally, avudemu omwasi. Ani, mwana muwala Joseline, alinga yagala okwogera ebyama. Kubanga, tusembya tugamba nti omwana Kristo oyo omulaba, wetusembedde. Tugambe nti Joseline lavwe mugonzeza agenda kwogera amazima. Nze nno ndaba nga Joseline tagenda kuba ng'ayogera amazima. Wabula bino byonna biri mu kafirimu kaffe akaganzi akayitibwa Climax. Eno sizoni ya kubiri. Omwana atujjukiza sizoni wano nga bwe yakola ebibi. Jjukira mu sizoni wano ebibi byali bingi Joseline bye yakola. Okwo kw'ossa okuba nti mukazi watu. Omusajja yali yalinnya debati ye Joseline yaddamu kudigida na William okukakkana. Ajemo olubuto olwasooka wano mu kumuwumbawumba n'afuna olw'okubiri gwe mwana gwe yawa omusajja. Wabula Douglas amugambye neewaddeyo okubanga ngenda kujjako ennaku nkusaba ombuulire ekikutawaanya. Wano waliwo okulya n'okukowaanirwa ki? Senga Joseline akeera ku makya n'akubuulira nti obadde mu bulimba okala emyaka egyo gyonna etaano oba ena. What move will you take? Kye kibuuzo buli muntu ky'olina okwanukula. Ddala siteepu ki gy'olina okutwala? Joseline omusonyiwa oba tomusonyiwa? Bw'oba tomusonyiwa, gwe mutuukirivu asingayo oba si ggwe? Kali mu kubanga kateekebwateekebwa kano ka promo. Naye tufunamu ebyokuyiga gye buva ne gye budda. Okwegendereza ze zimu ku nsonga kwe tusinga okusimba essira. Mu butuufu Joseline atusuubiza okubanga ayogera amazima. Mazima ki Joseline gagenda okwogera? Kali mu kuteekebwateekebwa. Ina subscribing, like, commenting, sharing, kalindirire.